Kulitimbero le mirembe Salamu TV webali nyo webali redala au kutulaba. Programu mukeze ensonga mu nsonga bwebudde. Nze Ibrahim Ali. Birungi si birungi ensimu gira abweri kwanga muli abo litambula. Twatandise omwezi ogusembayo. Omwezi banaffe balinamu ebikujjuko bingi nnyo bya amaanyi. Naye nga tewerabira nti buli lunaku lwa Desemba nga lumu tubeera mu bikujjuko. Era lubeera lunaku lwa kawuka ka Mukenenya naddala mu ggwanga lyattu Uganda. Bwe tuba tujjukira olunaku luno twayagala nnyo lulemerewo olw'omugenzi Firebong Lerutaya Mukenenya gye yakulukutira. Tuyinza okuba tuli myaka 35 nga tulwanagana ne akawuka ka Mukenenya akajja bw'obajjukira Kasensero, Masaka. Mukenenya asensedde nnyo Uganda bwe tutunula. Mukenenya alina ebitundu mwali nga wate bali bubi nnyo nnyonyini ddala. So tugenda bitunuulira bintu bingi tulabe ensonga lwaki ndoza lunaku lwajjo nakulazeeko ku mukyala era ne mukusuubiza kawaira anamwemu bwe namutuumye mukyala Kanso Immaculate ngenda kubeera naye ow'omugisha ngenda kubeera naye tulabe embeera yonanga bweri. Labe Mukenenya tumulwanyisiza tutya era obuzibu wawe buli nsokulaba esewo sanikide ddala esewo uli otya jendisewo manyi abaganda bagamba eradde eradde sewo mam nyoge mirembe eri mwe mugamba mutya kigambo kimubumu wafe tugamba banange olireje olire kurungi amagara ndaho obabye ebyo Obwe ni bandi bakushunashuna niyo kwereka rukundo. Nsaba mbulize kubatulaba Kanso Immaculate. Abatulaba abanange mwasuze mukyeyo amanya abampita Immaculate owomugisha nga nkola n'ekitongole kya Uganda Network on Law, Ethics and HIV ekitongole mu bufunze funze nga kye Uganet. Uganet. Yeah. Okay. Mm. Sansenyo okulaba. So yoyo mchala, ekitongole kino nakikulazeeko na kulwajjo banaffe ba Uganeti. Omuntu avaayo okulwanirira omulwadde w'akawuka ka Mukenenya bamulungi nnyo. Gye buvuddeko awo twalaba ensimbi z'abalwadde b'akawuka ka Mukenenya nga ziriibwa. Ne kitansanyusa. Gwe kyakusanyusa? Era si kirungi era waliwo ne sitole endala ze baalaga bannamawulire nti eddagala kati baliwo embizi baliwa baliteeka mu birime ekyo kintu kibi nnyo eryandiyambye omuntu okuwona akalwadde ate baligimusa mu bisolo bibalunda so yeye embeera mwe tuli kati embeera mwe tuli era omulanga gwaffe tukubira abantu tibanange eddagala teririwo gyakulabirira bisolo n'okulabirira ebirime naye eddagala gy'abantu abantu abali alina akawuka okulaba nti abantu baffe tebafa wawula bawangaala babeerawo n'obulwadde bwe balina mu mirembe gyonna ng'omuntu omulala atalina akawuka. Akawunga kali akataso kakyaliyo omanyi na bunywako nga tubunywese effujjo ng'abato taso obunga obwa yero bukyaliyo bakyabugaba emmere ezimba omubiri eyabalwadde omanyi kati emmere nyingi eyajja ku markets zaffe ku butale bwaffe era ne bw'olya ebirime byaffe bye tulina n'obijja bulungi nga bw'olina obijja obwo obudoodo era nakati osigala ng'oli muntu mulamu kati obwo obusente bwajjanga nga waliwo abantu abazungu ababutuwanga naye kati esente zagenda zikendeera kati
bwotoja kusaba osabe zeddagala osabe zemmere osabe ezokuweerera abaana mu ssomero ebintu ebimu bigenze bikendeera era tusaba abantu eyo bakole bave mu kulinda oba oli mulwadde oba toli mulwadde oba olina akawuka oba tokalina okole olabe nti weebeesaawo obulamu bwo obubeerawo bulungi n'obwa famire yo bwetyo bwe tutandise pulogulaamu yaffe omukyala munyonyozi oli mumbejja kati toli mumbejjaomukyala muzaana ali wano mu Buganda ate be baana bazaala kitegeeza omukyala w'omulangira muzaana oba muzaana era omulangira buddayo omugambe tya waliyo omukopi akutumidde ffe tuba bakopi bo balangira mukyala Immaculate twakulabe ng'oli musaale ennyo mu Uganet naye nga tuli kawuka ka mukenenya eggulo lwabadde lumu gyadde emikolo bikujjuko n'ebirala olwaleero bwe tutunula muko lwaki akawuka ka mukenenya kakyasensera busensezi ggwanga lya Uganda olowooza kiki webale ssebo omwami ale nga tesinagenda ku ekyo ekibuuzo njagala kunyonyola ekitongole Uganetkyekikola era ffe nga Uganet tuli kitongole ekirwanirira eddembe gya bantu abalina akawuka ka siriimu oba okalina oba nga wafiirwako so tugamba omuntu a person living with HIV oba affected with HIV affected oyinza okuba nga wafiirwako omuntu wo oba ng'olina abantu bo abalina akawuka naye nga bajja eyo babonaabona nze nga nowange sikalina naye nina owange akalina ekibiina ekyo kitongole ekyo byemutunuulira ne tubitunuulira mu ngeri nyingi mu byamateeka kulaba nti omuntu eddembe ly'abantu abalina akawuka balirinyirira nnyo at times mu famire mu community ne mu nsi waliwo amateeka agagenze gajja nago nga olaba lineeteeka ligenda kulinyirira eddembe ly'omuntu alina akawuka ka siriimu tetubayita balwadde tubayita omuntu alina akawuka oba abeera n'akawuka kubanga oba toli mulwadde wogenda okubeera omulwadde oba oli ku kitanda nga tosobola kwesitula naye abantu ennaku zino babeera n'akawuka ne batambula nanyirira naawe kati nga w'oli sisobola kumanya oba okalina oba tokalina so kati sisobola kuyita mulwadde kubanga oba onyirira era ffe tubayita omuntu abeera n'akawuka oba ng'alina akawuka ka siriimu kubanga okumuyita omulwadde ate oba omusosodde ekitongole kino kisangibwawo ekitongole kino kiri yuga kiri ntinda ntinda nga wali ku bw'otuuka ku UNEBU n'ogenda mu Ministers Village awo wansi era ku Valley Road Proti 19 naye tulina ne office endala office endala ziri regional based tulina office mu Western Region tulina ng'etuura entungamo tulina office endala ng'etuura mu Northern Region ng'etuura Lira tulina office endala ng'etuura mu Eastern Region ng'etuura na Mutumba ne office endala ng'etuura Masindi ezo zonna office era bazirimu baroya bannamateeka nga baliwo okulaba nti oba oli mwami oba oli mukyala oba oli mukazi ng'olina ebizibu byetaagisa okulaba nti roya akuyamba nga tosobola kugenda mu baroya bali bannamateeka bali abaffe abali mu rofama omanye abaroya bali expensive sibangu nga tolina ezo sente totuura mabega n'okolaki n'obonaabona wabula tuukirira Uganet erabe nti ng'ekuyamba kubanga Uganet yo tejja kusaba ka sente wabula ejja kuyamba erabe nti eddembe jyo oba ekizibu kyo kyonna ky'olina kiba mukirwanyisa bwe bakugenda ku poliisi bwe bakugenda mu kooti byonna tuba tugenda naawe tutambula naawe okulaba nti ekizibu okitereeza kigwawo ate omuntu
muntu naddawo naberawo obulungi. Okay. Mukola gwa nakyewa. Tukola gwa nakyewa. Ekitongole kya nakyewa. Okay. Embeera bwetyo bweri mukyala munnamateeka gwe ndi naye olunaku olwalero ate nga lwaki bo be baavaayo kulaba nga beenyigira mu mbeera eno. Abantu bangi nnyo tebayambiddwa, abantu bangi nnyo bali mu mbeera embi naye nga tasobola kutoola kasente kugenda kunoonya looya, kugenda ku abalooya ennaku zino beenyigidde nnyo mu byabufuzi bwetubalaba. Tulaba awoza gwa gundi, awoza gwa gundi, awolereza ayina kasente kati ndowooza. So omukyalo ono munnamateeka mujja mweyambisa nnyo, nja batuusa bulungi waali ate n'entindaawo abalagiridde ayi naddala abakyala mu mweyu ne kuba muyina ensonga zammwe nnyingi n'ebirala bingi. Nkonye ku ekyo ky'abakyala ffe tusinga okubonaabona. Mwe mubonaabona. Era ne mubi ebyakawuka ka sirimu. Era mwe. Abakyala kubanga lwaki omukyala in most cases omukyala yasooka okutegeera nti alina akawuka. Kubanga gw'osooka agenda mu ddwaliro okwekebeza ng'ofunye olubuto, jjukira nti gavumenti kati yateekako eteeka egy'okulaba nga bazibisa omukyala okuwa omwana atanazaalibwa oba azaalibwa akawuka. Omukyala tasiiga omwana. Nawe nga amuzaala akawuka. So buli mukyala yenna mu Uganda kati oba ne mu nsi yonna bw'ofuna olubuto basooka kukebera kutegeera oba olina akawuka oba tokalina. Kati bwe bakasanga ng'olina akawuka awo kiki ekiddirira? Oba olina okudda ku ddagala kulaba nti omwana we takola ki? Tafuna bulwadde. Kaato ekizibu kijja omukyala okudda waka okunyonyola bbaawe. Kubanga omanyi gavumenti egamba nti tugende n'abaami baffe. Naye abaami tebaagala tuwerekerako. Sinabanga yawerekedde mukyala we. Webali naye bakyali batonotono. Batono abangi bagamba katoyagala ngende nkoleyo. Kisibe nange nga ntuddeeyo mu ddwaliro. Ate nga waliwo omusawo omuyanga nti we are respect omusajja omukyala nga zeneba. Era ne bwe baba mu layini amugaasooka ojja ozeneba nti mwe muyiteewo babakoleko. Era eyo bakiteekako ng'ekintu eky'okuinteresting okulaba abasajja nabo bajjaayo ne bawerekererako abakazi baabwe okugenda mu ddwaliro. Okay. Era bw'ojja ne bbaawo basooka kuwa ki? Obeera priority gwe basooka okulaba nti ofuna eddagala oba omusawo n'akulaba. Naye abasajja baffe munnange tebafaayo agamba nze nina ogenda kunoonya sente. Yina okuyagala obugoya ate tugende ffenna mu ddwaliro. Kati awo nga bwe mbadde nkyanyonyola nti omukyala bw'addayo waka era okubuulira omwami we nti ate bansanze nina akawuka. Omwami jjukira teyagenze naawe. Omwami ajja kusooka kugamba nti kirabika gwe wakaleeta. Nze nga sikalina. Olumu taneekebeza. Tamanyi ye nga bw'ayimiridde. Awo ebizibu emuka ne bitandika. Era nga bwe tubadde ku mulamwa gwa World AIDS Day nga olusooka. Era kuva ennaku 25 ezivuddeko eza November. Kutuuka ennaku 10 eza December era tukuza okulaba nti abakyala tebakutulugunyizibwa. Kyetuyita 16 days of activism okumalawo okutulugunyizibwa kw'abakyala n'abawala. Okay. Ate nga tukikonnectinga n'ekya siriimu. Kati era tugamba nti bw'oba to disclosings okudisclosing oba okubuulira omwami wo nga waliwo omwami nga takitegedde omwami n'akulwanisa awo ewaka ebintu bingi ebigenda okuvaamu wavaamu okutana era tugenze tubiraba abantu batana lwa kawuka ka siriimu anaasoose okumanya anaaleesa akawuka. Abaana bwe baba badde mu ssomero ne balaba abazadde baabwe nga tebakyabeera bulungi n'omwana aba tajja kusoma bulungi tocya ku bwongo bw'omwana. Okay. Kati akawuka ka siriimu ko kaleeta ebizibu bingi mu famire ate tebikoma ku famire biaffectinga n'abantu bonna beetoolodde eyo famire. Okay. Kubanga buli sulo okubi omukyalawo ajja kuddukira wa muliraana. Muliraana we tujja oluusi talina na wakumutusuza. Naye olaba bw'inconvenience nga community ate bwe kigenda ku national level. Omukyala addusa agenza awaabye. Era reports zitulaga nti buli mwaka gavumenti spendinga esente mu buwumbi
okulaba nti bamaza bamarao aka obutabanguko mumaka ato obutabanguko awali akatabanguko wali wakauka kasirimu awali wakauka kasirimu watero kubera wakatabanguko so tubiita the twin brothers or twin pandemic ate twino birwanisa nga tubirwanisa wamu Mukenenya tulabika miaka kati 3-5. Lwaki tulabanga ayongera kusensera? Lwozo obuzibu buvudde wa okusinga gwenga mukyala mnamateeka tambudde olaba embeera n'abantu bemufuna okwogera ko nabo. Kati mukenenya ono ekisooka nja kwebaza government enteekateeka gyegenze ekolawo. Etuwad erabye nti abantu at least bafuna eddagala abantu basobola ogenda ne beekebeza aba abantu bamanya kiki kye balina okukola kondomu zibagenda baziwaayo aweetaagisa abakyala ne babateerako ebyo ebyokulaba nti towa mwana ki akawuka so government tugisiima nnyo okulaba kyegenze ekola nti akawuka ka mukenenya kakendeezebwa naye government ne bw'eba ekoze ebyo byonna naye waliwo ebitanakwatibwako ebitanakwatibwako eddagala terimala ekisooka Eddagala gye tulina terimala era ennaku zino bw'ogenda malwaliro amalwaliro agamu eddagala galitunda baliguza abalwadde songa lyabwerera y'akasente jukire most times eddagala sente ziva mu badona siza gavumenti bazitutonera butonezi tujanja babandu abalwadde baffe kati sente ziri ze batonede we zibate zimara oba ino kuja yakasente olabe ng'okola ki ngawe tusabira nti gavumenti eyongezeemu amaanyi tulina wano kampani yaffe ya Quality Chemicals bagambe ekola eddagala naye eddagala teritunda wano mu Uganda wabannayuganda era balitwala mu nsi ezituliraanye soko leke kanso bwe bamala oddikola ng'ate balibuusa nga ligenda gavumenti yewano egamba nti terina sente zimala okulaba nti ogula eddagala jukira kampani eri mu nsi yaffe yeah. Kataofe tugamba gavumenti ebuleetye sente zigula eddagala gye twekoledde mu nsi yaffe ate balirwana basabe Rwanda ne balifuna so awo waliwo ne atabalwadde bafeera mu ddwaliro ne bagamba tebalina eddagala awo waliwo akabuuzo kubanga nga bw'ombuuziza nti lwaki sirima era esigala eweeyo etambula omuntu bw'aba tafunye eddagala kitegeeza akawuka tokazibiziza waliwo kino kye tuyita viral road. Viral road ye obulwadde bw'olina mu mubiri buyimiridde butya buli bwe bubeera wansi oba osobola kuwa munno bwe bubeera waggulu ng'omira eddagala gyo bulungi n'obeera ng'oli bulungi ng'olabika bulungi ng'ofollowinga buli doctor kyakugambye oyinza obutawaki munno kyovaola abatubeera ennaku zino n'abantu aba discondant oli n'abeera n'akawuka ngonotalina ne bazaala abaana baabwe bulungi ne babeerawo bulungi era nembadde nja kikubuuza nti abafumbo babeera batya ne bazaala n'abaana abawera abano ba basatu ng'omutasiize munne abamira ddagala gye bulungi n'awuliriza omusawo byamugambye n'atagenda mu mwenge kubanga eddagala lino terikolagana n'ebyo omwenge sigala ebiddagala ddagala olina okulaba nti odya bulungi olimirira ku tayimu obeera nga embeera yo ogitambuza ng'omusawo bw'akugambye ku mateeka g'omusawo so kati bw'omuntu bw'aba talina eddagala limala otomatikali aba agenda kuddayo emabega kyova olaba abaga olumu omuntu n'afuna drug resistance n'abeera ku ddagala leero amize n'amala wiiki tamize odoze beefa so twagala gavumenti eteekeko ekyamaanyi okulaba nti tulina eddagala erimala eri abannayuganda bonna basobola okufuna eddagala so ekyo nakyo kiri kuleeta akawuka nga kalinnya waggulu ekyokubiri nti tukyalina practices zaffe mu culture mu buwangwa bwaffe obuzaale obuwangwa bwaffe
nabo busasanya obulwadde engeri z'obuwangwa bwaffe obumu si byonna katugambe ng'okuwasiza obwana nga tebuneetuuka okufumbiza obwana obuto obwana obuwala twakirabako juzi nga balaja n'abekalamo gyeyo omwana omuwala kasita abalaba nga otubeere tuzze nga tutonotono nga bagamba aha awo neetaaga okufuna ente ewaffe bagamba ente ziyingiddewo bagamba mu lunyankole omuhala kwakura shwegwa if the girl omuwala bwakura ayina okufumbirwa ate okwona okukura tebagamba nti okuzze olina emyaka kasita balaba kano akabeerekasunyeeko awo oba okuze ngaayola nteezi kati jjukirwa abacultures ezimu obuwangwa bwaffe obumu buwaasiza abaana bano ku basajja abakulu alina abakazi abalala abakulu omwana taneewera naye omutadde ku musajja omukulu so awo nawe akawuka ka sirimu ne kagenda keeyongera ne katambula abamu baba olwedde nga yayefunira dda akawuka ke naye ayagalayo akaana kano akato nakakasiige naye alina ebintu bye so naawa bala abazadde ne bawaayo omwana so ekyo ekyokulaba nti tulina okulwanisa nti abaana baffe abawala bafumbirwe nga emyaka gituuse ate emyaka yaffe mu mateeka yeah. marriage as long as omutayina emyaka 18 okudda waggulu awo olina okubeera ng'okolaki ng'ofumbirwa naye kati nga Museveni nga gavumenti kyetukoledde nti omwana omuwala naye abeere mu ssomero basomesa abaana balabe nti babeera mu ssomero ne basoma ne wagenda okufumbirwa nga yalina naye kyasobola okwekolera si kugenda nti agenze teyasoma ajolongebwe so ekyo nayo kali kyemu ereeta ki obulwadde okubeera nga bukyayeyongera ate newabeerawo ekirala nti in some culture juzi nali bundi bujo nga twogera ne ba clan leaders clan leaders oba mu Luganda abakulu b'ebika nga bo bagamba nti sha nti nze mbeera ntyawo nga sirina bakazi bange bataano era ne batugamba nti era ewaabwe omusajja bw'agenda nagenda ku kabaga nazina ebyabwe nazina obulungi nga bamuwa omuwala buli bwozina obulungi nga bakuwa omuwala ne batugamba nga waliwo omuvubuka omu yazina obulungi bwe yagenda waka ng'alina abakazi musanvu yalina abakazi musanvu ekyo kitegeeza kimu abo abootutte tosobola kumanya ani mulamu ani mulwadde so abantu bakyabirivingira nti olina okubeera n'abakazi bangi va ku kyaffe abasiraamu abasiraamu ekyabwe kiri kiriya naye zino cultures endala ezikyetaasamu nga tebamanyi abuusebuuse bulungi ne bamula nti tumuwadde omuwala naye n'omuwala ogenza omuwa osoose mwenoonyezaako naawe muwala ogenzewo n'omusajja osoose kutegeera musajja ki gwe ngenda okwegatta naye so awo nawe ezo kaluki ezo ebyobuwangwa zireeta obuzibu ne zireeta nti akawuka kabeera kasigala nga keeyongera kati ne wabeerayo n'ebirala katugambe tukyalina ebizibu ne amadiini agamu practices ezimu tezikizikirizaamu kagambe mu ddiini ediini katugambe ng'eyekikatuliki kyo kyo kirikiriya nti kondomu tebagikiriza babigoba tebabyagala tebabyogerako tebakkiriza kubyogerako osobola bikola naye mufaatha tajja kuyimirira wali atandike kwogera nti mugende mukozese eki kondomu ate nga balina audiensi amaanyi abantu bangi ababawuliriza singa ekintu bwe kityo n'abannamadiini nabo
ate siba katuli chibo kana madina amarara dini zona dini zona si toja kusanga katugambe nene mu busilamu nti sheka imiride wali aligamba abantu banange mugende mukoze sekache akapira naye tugamba bo batochogerede wali mu wosomeseza abantu naye oyinza okoze sasa koze ndara okulaba nti message etuuka ku bantu. Okay. So echo nacho kiraga nti waliwo obugayavu e message okulaba nti etuuka burungi ku bantu. Okay. So echo nacho kichaliyo kati waliyo ne cultures endale zikiriza mu widow inheritance omukyala yafiiridwa bawe naye bwafiirwa bawe ali mu kino ekika abekika ne bagamba oli mu bintu byaffe gwe ng'omukyala oyaga tetujja kule kugenda wa ofumbirwa omusajja omulala gw'oyagala ne bakuwa muganda w'ole yafa jukira ono muganda w'ole yafa ayinza okubanga tamanyi kyekimuse obakawuka obakiki naye ne bamukwata ne bamuwa mutowe nti akuume ebintu tebifuruma ate n'ebintu omanye naku abamu bagamba n'omukyala bintu naye bakubalira mu bintu ebyo bye bakuuma ebyobugagga by'omusajja naawe bakubaliramu olumu batubaliramu ne bagamba oli bwagenda okuwandika ebintu byasookako omukyala ente zange embuzi abekika bagamba ffe tuli kukuuma bintu byaffe naawe bakuumira omwo pulogulaamu omukeeze ensonga mu nsonga ndi ne namateeka mukyala immaculate ow'omugisha ow'omugisha kitegeeza ki wamukisa oba wamukisa kandi wamukisa okubeera wano nga nsomesa abantu abajeeyo gwendi naye tugenda kumulamu katono nnyo bwe tukomawo tukyali ku kawuka ka mukenenya entambula gye katambuddemu n'ebizibu ebirala bingi nnyo ate era tukyali naye nnyo atovaawo